Ah, kakati bagamba omutamivu tabagambwa. Banga nemaze ku kyalo kuno. Naye seba abatamivu babeera bazibu. Balaba ebintu neefula atalaba. Batera okubyatula ku nnyimbe n'agamba oyo namulala ne mukagundi mu lumonde. Bali mu bikata nga yeefula nga yali atamidde kumba oluusi babeera bamanya n'olujujumbe. Tukyagenda maaso n'agamba tuba ne Nalongo Omuzaawula. Nalongo Omuzaawula ono n'agamba agaba oluzaalo, aganga ewaka, aganga emirimu nga teri n'omu akuzannyirako. N'agamba ayagala okugenda ebweru mwekwate ebintu byonna byanguye bitambule bukwaku. Tukyagenda maaso mpola mpola ali ku 070 977 8 18. Naawe ayagala okyusa mu luzaalo ng'obadde ozaala bawala ozaale ne ku balenzi ku nnume mwekwate ku 079 77 8 18. Nze nteruka ebintu munnange. Kale kati wadde okimanyi n'omutamiivu ono yayitangako ewa Miseero. Era yabangamu n'akasente. Kati ebigambo bino byonna omutamiivu kasita gumala okulinnya ku mwenge Ssegamwenge ng'amaze okulinnya ku mutwe. Atandika okujja ng'abyogera mu kkubo. Ha, Miseero oyo teyanganya adde omukwata obusente bwange bwonna yabulya. Miseero muweejo ebiri kyange Miseero, Miseero. Kale ate yamuseneranga mazzi. Yamuseneranga mazzi ng'esente takyalina naye nga baaba Miseero bakomya kunyumya na kwekwatako. Baasi kakati mukubo munyininyini n'alengera Nalumansi. Si wasuze oti laba Nalu bw'atunula. Kiki gwe onjagaza ki? Onjagaza ki? Nalumansi yetayambalanga ku mpale ku kyalo kuno. Omutamivu n'alengera tandise osituka obugere. Mbadde sikulabanga. Sikulabako yabadde empale Nalumansi. Naye omanyira ani gwe naawe? Nyambadde leka nakukumalamu. Oli mwereko yeni tekakumalamu kiwa naye nyambadde. Balaba kuno mwasi. Balaba kuno bamwaba ki? Ayambadde Nalumansi tayambalanga ku mpale olwambadde bina ligenda litambula kyamisana kyaggulo kyamisana kyaggulo kyamisana kya. Omutamivu n'alengera. Akadde kalowooza kajja kunsibira obina bwako nze musimanyi. Twala eri twala eri. Abatamiivu boogera. Era bw'oyagala okumanya ebikwata ku kyalo wekwata batamiivu abo. Tukyagenda maaso mpola mpola nagambye bagiyise amagoba g'obwenzi oba lizaati. Biggwera wa nate ku mulundi guno. Nagamba sirivanga bulijjo naye nga ky'oba omanya nti buli lwa Sande tudda kati mu jjolo. Epuloti zitandikira kakadde kamu n'ekitundu nagamba ne w'oba olina 10,000 osobola okusibako n'ofuna puloti. Tukulisayo mwenna ababaddeyo olunaku olwaleero ndowooza muli ekyo tubagamba ekya jjolo banne ekyanjawulo. Anaagenda naffe era ku Sande eddako ku birambaziira ku 0705 68 29 76. 0705 68 29 76. Osobola okubeera ng'ofuna bannaffe n'okumanya entambula bwe zigenda okubeera nga zitambula kuba tupakinga wandigiya katale n'ekireka ku Shell ze stage zaffe ebbiri. Yajja ayogera mpaka eno ewa Miseero. Mwana wala kati yali ku ki ku display Miseero yaggwako takyabeerawo. Kati ona Miseero akola kuyita mu ono. Mwana mwala tulese oba naamu. Miseero akola kuyita mu ono. Biggwera wa firimu eno. Simanyi wajja biggwera leero. Baba. Kati ono yajja nakwe kuyita baaba, muyita baaba naye nga jjukira si baluganda bantu bangi abeeyita baaba naye nga bizinensi ze zibagatta. Olaba ennyambala mwe mugamba mwana nyambalidde kapatayiza olowooza aba akambalidde gwe wekka. Silwakuba muli balungi tezange nzagala. Kati yajja tasaaga. Buli yajjanga okubanja ez'amazzi nga mukwasa ku kisambi ng'omutamiivu addayo naye era ali serious akola ebyomubuzaabuza. Baava obanja ssente mmeka 1000 lumu bwe luti. Mazzi kyago ge wakimye amangi. Era ayagala 1000 lwe. Oli wano nnyini obanja ssente. Ayagala lwasa. Ate bekugamba bekugamba n'oludda mu kusiruwala obusiruwazi kwata ssente zange ozimpe zenonye sigenda kuva wano. Ayagala majja ge. Kale lindako jantukoleko nga bulijjo. Sibyagala saagala bintu byammwe byakunkolako okomya kunkwasaako yadde okukombako. Ate ffe twakoze tulina ssente. Okumanya baagala essente n'olukumi lw'omutamiivu lweyakimidde amazzi tebaagala kulumuwa. Ate gwe okuva lwewajja wano ku wano kaakati okuva muno lwe yajja ne Micheero beegatta obwenzi. Micheero takyayagala yadde okumukwasaako yamukwasanga naye bannaye abakazi abakazi abamu si bangu. Tukyagenda maaso n'agamba weekwata omusajja ono akuyambe n'agamba tasaba ssente osasula omaze kutereera buli kizibu kyonna kimugamba ali ku 0708 17 7654 oba 0758 14 53 64 mukubire kati kuba kwali asobola okubeera ng'akuyamba ne 0709 77 94 07 ojja kuba ng'omufuna. Amagezi obulamu bwo bwonna ebbanga lye mmaze nkukolera yatabuka n'abalangira abatamivu baba balaba totulangira ssebo tojja tumanyiira owulira kye ŋŋamba byenjogera otamanyi tobikola oli mubbi w'abasajja obbi abasajja abandi ku kyalo bamazeeko wabba n'owamaama lukabwe ojja tambula ogende wabba sendulu ne sentamu tatuvumira wano teri kye mbavuma ezalutweko okuzimpa leero owaaye twagaza tomeraako va wano ogende bwekyabakola bikolobero manyi baga buli mulimu n'empeera kyosiga kyokungula asiga sere tayinza kungula soya tetujja zikuwa genda okole kyoyagala genda jawalagi wano ddayo waziri baggwa Akase bajja okwota yasinga nnyinimu etannama bakusenza busenza bamusenza busenza mbu ono abo weewanika naawe weewanika wena olowooza oli mulungi olw'okuba oli mumyufu ezereza muzimpe zaaka bakujja erigoomoonona wano saagala munyize nze kumulaba biggwera bwa yamugamba aveewo tambula ove wano okisiriwala tambula ogende ofune ebyokola todda mutumanyiira atumanyiira manyiira genda okuŋŋaanya ekyalo kigambe nga tuli bamalaaya tutumanyiira wano nange nakigamba muli bamalaaya mubbye abasajja b'abaana ezange muzimbe zere zange nekima amazzi ne munyima zere zange yakaaba yakaaba. Kati ate abantu abakola ebikolobero nge batayagala muyita kyali omuyite malaaya ng'oledde akiri kiringa onogamba oli mubbi oli muyaye naye nga bya ddala. Kaakati basala bayingire munda abaswaziza omutamiivu ono biggwera bwa olujjango ndaga obubina n'obuuso sijja kukwana nange nakuzize ku kyalo yamuzira bulijjo bamulobesa naye abaguddemu abagenda n'alandinga bembagamba newaka ewame babalema okulongoosa mutabuzaawo ne mutamukuleekaana nakututawaanya yabalangira olulangira si lwakuno mugambe bemukola nze mbadde nsirise ebbanga ddene abadde asirise nange ndi wakubyogera akanyabu sijja kudda kubabanja kaŋŋende yagenda lutwambe tali ku ebyo tukyagenda maaso mpola mpola Silver nga bulijjo nagamba okubiranga Nnaalongo Mugoba nsonga mu nsonga zonna ne zitambula ku 0759 17 00 94 asooka era ng'akuyamba bizibu byonna. Kaakati bukyagenda maaso nakuba basajja ba banne lumukeere ne baba batono waleeta n'owokubiri batubbira abasajja kwegaleeta omuganda omuntu malireko ddala emirembe ku kyalo jjukira bano bo bano abakazi beekaza bwekaza ani gwe mubuuza mukyala simanyi ono omukyala mubuuza nti temumanyi bulungi olira ne we gwasaamirira obadde oyogera ku nnume banne ennume yannyumira kati okulumya omuntu ng'amanyi ndi w'abasajja asobola okugamba ekigambo n'agamba ha nnume yali wa mutawaana yajja nga aweze okubeera nga abavuma abaleke muvumiro mulaba ndi ndi mutono totulekanira vaano si wanyeko saagala ontiisetiise leero nze babulira ebikolo byammwe mukola ku kyalo kuno. Banasajja mbegabira bwegabizi buli omu negabira abasajja baffe. Ndayira okufiira mu kyago nja ngenda ffa nammwe mbakakasa mujja kinnyonnyoka esibisa omulambo ebigere. Baasi. Munnamasaka leero akombye kwerima kati ate bano bo tobanyumiza ebyo. Tobanyumiza twaleetwa akalaba ab'e Masaka. Gundi omuntu asobola okugamba ekinooza kyakusaaga kumbe ayinza okubeera ng'ali siriyasi. Tukyagenda maaso mpolampola n'agamba za abaana baffe wano buli lwa Sande nate n'olwomukaaga essaawa 12 ekutuusiddwako Kiko Muchuzi Mix n'agaatononoza galungolungo nga gulina kwonoonera nva nga wayise weeks 2 kiki ekyaddako 2 weeks later oba after 2 weeks osobola okukola byokola byonna byonna ebaga buli mulimu n'empeera ng'abantu bonna bakuguddemu buli gwakubira kata kyavaamu yadde n'ekikumi tebakyamukwata tebakyamukwata. Luli yakubanga essimu n'agamba maama yalwadde ne basindika 5 basajja nga 10 ne baweereza n'agamba lenti yaweddeko n'afuna abasajja nga 20 ne basindika lenti n'agabana n'afuna omugabano n'atwalako ne banne out. Eyo yonna bituuka ekiseera nga tokyasobola kuba tolina mulimu gwa lubeerera guli awo gwa nkalakalira. Egyo emirimu gy'okufera gituuka ne gigwa ku mpagala n'otandika ogakaba nga bw'ogakomba ate obwenzi buba n'amagoba. Tunuulira obwenzi buba n'amagoba. Yagezaako essimu ngolo zaaluwakwata ate otandika fedinga mpola yali omweru ogenda okulengera otandise ofuuka ow'ekitaka wakataketake totegeerekeka ogenda okulaba ovudde mu kataketake otandise ofuuka ekirala. Ekyagenda maaso mpolampola n'agamba tuba ne Jjajja Mutukuza. Esimu ya Jjajja Mutukuza eri 0708 6 12 19. Yagezaako okuba essimu nga wa n'agamba tuba ne Jolo Quality Properties abasangibwa e Kiyunga kukuba eridda ku Vision for Africa main office we bali ekireka bali ku Kireka Shopping Center osobola obeebuuzaako by'ettaka enamba zaabwe we ziri awo. Todda ogambwa ate kawaanyi biki nedda ffe ssebo tulanga ekintu nga kiri ku alaali. Nakugamba okyanga abasajja neke balyemanyi otalugenda ku kakati abasajja bali eri beegwa mu malaka ebintu bikaye abasajja bali yajjukira ekyagwawo abasajja beekuba katono bette naye nze okulwanira omukazi mulova nga si waawaka nga mukazi malaaya bakusanga olwana bakutemya olubale mu mukazi ne kavako ebbali sibawo balowooze toliiwo. Kaakati gyawunya n'amugamba mwannyina asibawo balowooze kuba bajja wuwe baali ekiddako bagenda kwa